Mulabi wangu omulungi, kasoko kwebaza jonna gyotuusa ako engalo, anti nga bulijjo atakole taalyenga. Ntuuse n'emmere y'amatugo, alina omwana mubambike ebbeere, nga bulijjo akutwala ekiro musiima bukedde, yinzi yakufuukira kiwomereze nga kasana kakumakya. Ntumidde ggwe we nange eddoboozi lyange lirina gwe likufaananira, lwe njagala okakasente kere nda liva ku lubaya. Jamii Radio ntabina akanumero kaffe akaganzi akamanyiddwa nga manya olugendo lwange. Omunno mwe nkuleeterera abantu abakoze obutaweera okuweesa eggwanga lyaffe ekitiibwa. Bepo nabo bennyini okuba ku bye batuukako mu bulamu bwabwe. Asagaasagana nja kusaba okkalire ebyaliro birina ntaggwa buwoomi nga luwombo lwa muko. Nkuleetedde omuyimbi amanyiddwa nga Levickson, ono yeegulidde erinnya mu kuyimba nnyimba za gospel oba ezitendereza Omukama wano mu ggwanga Uganda. Levickson amannya ga ag'obuzaali ye Sam Lucas Rubyogo, ono nga yazaalibwa ennaku z'omwezi nga musanvu omwezi ogw'12 omwaka 1993. Azaalibwa mu bitundu by'erungu gya Kosovo ebisangibwa mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala, era bakadde b'essanyu lye baafunako olw'eritamanya mu kiwagonja. Ono ng'atuuse mu biseera ebisoma, bakadde be bamwolekeza ku ssomero lya Joseph Mapera Primary School ng'eryo lyamuyambako okumala ebibiina bye ebisooka. Ono ng'atuuse ku mutendero gwa secondary, ono yayolekera butereevu ku ssomero lya Grace High School e Gayaza, eyo gye yava okwegatta Kasubi Secondary School. Emisomo gye ng'agimya amazzi ono mwaka gw'2012 emisomo gye ng'agimaliriza. Ono obulamu bwasooka kumutambulira ngeri ya bukalubu ddala, oluvannyuma bye yali awangaala nabo okumuyisa mu ngeri ya zirindabo olwanga atawamusibe emmere. Obulamu bw'ono omwana ate ye yayita mu bugu by'obutagambika, ati nga yamalako n'ebbanga eriwerako mu street z'e Kosovo. Ono yavujja n'ekirowoozo ekigenda okwekolera kalimu okubanga afuna ekigulira magala eddiba. Ono olugendo lwe olw'okuyimba alutandikira mu sitayiro, agamba nga yasooka kukyalako ewa Pasita Emirida Namutebi gye yali agenze okuzina amazina. Ono bwe yatuuka baamusaba abayimbiremu, ekintu kye yakola abantu ne basiima ennyimba ze. Ono baamufuuwa ssente ezitagambika era abantu baamwagala nnyo olw'eddoboozi lye. Ono ekyo kyamuyamba n'okusisinkana abayimbi abanene wano wammanga okuli Mark Elvis ne munne Christopher Bulas. Ekyo kyabaviirako okwatagana nga bwavu na ntondo, ng'ekkumi bwe litakyawa omwono baamuwanewo okwegeka oluba. Okuva mu buto ayagala nnyo okusamba omupiira, ng'agamba nakyo kitone kyamuyambako nnyo mu misomo gye. Levickson ng'awezezza emyaka 13 yakuba n'akayimba akamuwettutumu wano mu ggwanga ko n'ensi yonna okutwaliza awamu. Ono mu kibiina kye eky'omusanvu yakuba akayimba akamanyiddwa nga Nnoonyoomu, ng'ako kaamuyamba kinene era agamba okuva olwo teyadda mabega. Jjojjuzi wano gy'oli abalamu mwaka gw'2010, ono yafuna n'omuyimbi ow'erinnya eyamuyita mu situdiyo y'okusobola okutuukiriza ekirooto kye. Ono amanyiddwa nga Steve Jean, ono azaawangula n'awaadi eziwerako okwongera okulaga abavuganya nabo nti ye yazaamazeeko nga muwogo, anti wansi mmere wakati nkwate waggulumba. Mwaka gw'2016 Levickson aba Kenya's Extreme Awards, bano bamuwa awaadi ya Best Ugandan Gospel Artist of the Year, ng'akayimba ka kamanyiddwa nga Ponya ako nako kaamutuusa ku kkula eritagambika. Aba Maranatha Awards of East Africa 2019 bano bamuwa awaadi ya East African Reggae. Ono yayongera okulaga eryanyi mu mwaka ogwo, era aba Maranatha Global Worship Music Awards bano bamuwa awaadi ya Best Pop Africa of the Year. Ono aina n'ennyimba nnyingi ezikubye mu Uganda ko n'ensi yonna okutwaliza awamu. Ono zino zimufudde omuyimbi n'atawunyikamu mu kintu kino. Ono aina oluyimba olumanyiddwa nga Kikibombe okuli Turn the Replay n'oluyimba lwe olwa Ronaldo. Okumanya ono Levickson ebintu bye birungi ddala, ng'ebyo ekigere kya Mbogo bakyegezaamu evuddewo. Ono aliko n'ebitongole ebigaba obuyambi ebidduukirize by'abaana abataliiko mwasirizi. Nange siri wakwefunugula ng'omunafaalima awagonda, Jamii Radio kankwerekereze, wabula nkusiibula nkujjukiza okunfolowinga ku mitimbagano gyange gino wammanga okuli TikTok, YouTube @Jamii Radio Uganda. Ewangali nnyo nnyo seggwanga yakuno.